okumatira oba contentment simanyi oba nakikyusiza bulungi okuba omumativu okuba omumativu kye tugenda okwogerako nina mukwano gwange nina emikwano ebiri beŋŋenda okuba nga mpereza nabo baka buno n'olwekyo nja kusaba baabali tuwulirize buwuliriza nina essimu gye ŋŋenda okuba naye nsaba tuwulirize buwuliriza tusigale mu myuti halo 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 njogerako naani ono ono ani ssebo amannya sijja gakubuulira kati naye nsaba kutegeera njogerako naani ono amannya gange nze salaayi ssebo njagala kukumanya gwani oyagala ki ssebo ffe tusinzidde wano mu head office za Airtel era nga tulina omukisa okutegeeza nti oli munnamukisa ate nnamukisa ntya tukukubidde okutegeeza nti owangudde ebirabo biyitirivu okuba mu Airtel nga neesiimye nnyo bannange nga mukama w'amaanyi ekituufu nnyo onjagaza ki ssebo okituufu nnyo nti olina mukkiriza kyo ekituufu mukama w'amaanyi teyeerabira bantu be bannanga nzijukidde ye ssebo kati ekiriwo owangudde ebirabo nkuyanja omuli pikipiki bajaaji ebisaani bibiri akuuma akakola popukooni ezo nja kuba nzirya buli kiro smartphone ate jjirako airtime wa myezi mukaaga owulira otya kati mukyala Salaayi bannange ebyo byonna nga byange byonna bibyo ate amawulire gano nsaba totegeeza muntu yenna ye ssebo na cloud gikwatire ku ssimu togijjaako ye ssebo bwe nkuwa ebiragiro ebiddako owulira otya kati owulira otya w'oli awo bannange nzo obwavu mbumaze ne bajaaji yange naye nga simanyi givuga teweeraliikira tofaayo tujja kufunira omuntu agenda ogikuleetera ewuwo ekyo kirungi nnyo bannange ye mukama nga mulungi nnyo nga neesiimye mukama mulungi mukyala Salaayi naye kati tukwetagako ekintu kimu okusobola okuta ebintu bino bijje ewuwo okitegeera nkitegeera ssebo kati ahayo mwagala no. ki Ebintu bino bibalirirwamu miliyoni nga 15 kati okubita twetaaga okoleyo ka service fee okusobola okubikuleetera onookisobola ekyo nga ndi mwavu sirina ssente kati nkoze ntya nze nyingi ssente mmeka nyingi kubanga ebintu bya miliyoni 15 naye tukwetaaza emitwalo nga 45 gyokka ssente nga nnyingi nnyo sirina kati munnange kyokka ate ebintu mbyagala oba neewole oba nze nkoze ntya ojja kuzifuna tolina asobola wandibadde weewola naye saagala otegeeze muntu yenna kubanga abantu babi nnyo togeza kutegeeza muntu yenna kati olinawo ki tolinawo kyosobola kutundawo bannange ninawo ensawo zange ez'ebijanjalo bye nabadde naakakungula kati enemmwanyi z'omwami bannange kati nkoze ntya oli nze ku mulamwa bikola ebyo kati kola bw'oti tusobola okuta ebintu bino naye kyoba okola funa ssente genda otunde ebintu ebyo osobole otuweereza emitwalo egya 45 tutandike okukola ku processing ebintu bino bikutuukeko kati bwe mpeereza zino ssente nga mumpawo obukadde 15 butereevu tukuwa bajaaji yo aha ebyalaani bibiri tukuwa akuuma akookya popukooni omumanyi w'obeera waliwo akatawuni awo ogenda kukola ssente empya n'enkadde kati mpaamu eddakiika 5 zokka kale ka ŋŋende wano ewa holosere wa maama kayirungi oba nabimpa ampe ssente mangu nnyo taata nsaasira mpa eddakiika 5
ye toji ako simu ati toji teka mlaudi ati toba ako gogamba abantu babi nyo. Abantu babi dala chitufu kale kanyangwe kakati namba ye yesimu ye namba chikwe ngendo ziteka. Aha, jiteke kumanyi usimu enu. Seno jen kubiteke enu ya company yona na ye waluo jiteka kosente zaba wanguzi. Teka kunoti musamu, noti mukaga, noti mkano, abiri mubiri, ana, amanya gereta, you win now. Owangula katio tekelecho. Nze mazua wafu mbufudemu. Kale sabo kama kusindi kile sente mtuwala na mwetano. Ozifunye, ozirabye. Kale kandabe wana accountant wafe. Ozifunye. Kale. Yes, center azifunye kakati katuo wa delivery team we number yo. Kubirenga basi imbula. Mweba nange nga munja galiza, mweba le kunzi jambuavu. Hello? Banang. Hello, Sebo? Mnawe mwana goso kondeke wanutumi kufuna center. Hello, Sebo? Wo wenze? Obo musajjala ze wano. Oba kubide ko mukwano gwange. Banange. Hello Maria. Hello. Oh gamboja salai. Munange ndi wano. Simanyo ba oba wobongo buchadde oba chichi. Munange omufuka nkubide. Namba nti mpangu decent milioni 15 ebintu muli mu bajaji simanina kujivuga na ngambye yafuna ajivuga kakati na ngambye bintu bingi nyo munaine kati yakiri wao yes salai musindi ki decent zaf nge ngambye mbu muwe mtwalo ana mweta anonzi muwadde ozim okoze ki ozimuwadde Salai, ozimuwadde oba tonna bazimuwa. Amba nange nazimuwa dedda. Bambi ngola byabo bafeze ne simu togenda kuddamu juuliza. Nange nze nga ndabye wowe. Kakati nze ntunze buli kimu ewaka, ntunze ebijanjaalo. Ne ntunda buli kimu kati omwami wange ngenda mugamba kiba nange nze nfudde wowe. Lwaki tewasoose kundeebuuzaako mukwano kibi nnyo, kibi nnyo abo bafere, bafere gundi oli bamufere. Naye Salai, naye naawe. Owaki omuntu ssente nga tannakwata owaayo ssente ate bakuwa ebintu naye naawe nange nze Maria nfudde bannange omusajja agenda kunkuba kibooko bayi owedde kati gwe bannange Bye Maria, kante tenkanye obulamu wano. Kibi nnyo naye kankusabire mukwano okiyitemu naye ekizibu abo bafere. Kizibu bafere bannange bafeze. Bye. Bye mukwano. Basebo ne bannyabo. Mukulike eyo abafere. Bafeze omukyalo oyo. Omutwe gwaffe gugamba nti contentment. Okubanga tuli bamativu. Omukyalo ono story eno singete. Story ntuufu nnyo kubanga byatuuka ku mukwano gwange mukyala w'omukadde w'ekkanisa. Abayaye baamukubira essimu ne bamugamba nga omukubi w'essimu bw'agambye. Era yagenda n'atunda ensawo z'ebijanjalo ze yalina mu nju. N'atunda emmwanyi. N'atunda n'ebintu ebirala ebyali bisoboka okusituka mu nju. Nga bw'akwata ssente bw'aziteeka mobile money. N'aziweereza. Lwaki story eno yankwatako nnyo? Ebbanga lye mmaze nga mpereza mu kkanisa, mbeera nnyo mu kkubiriza abantu okukola ebyenkulaakulana tusonde tuzimbe wano. Tusonde tukole kino.
Famire eno yali ebo. Yali yesobola na inga teba sonda mukanisa. Atenga bakadde bakanisa. Atenga n'olumu baali be bakulu bakadde. Na inga teba sonda mukanisa. Nga n'okusinza kwa bukungana na ddala omukyala kwali kufu nnyo kuzibu nnyo nga talabika. Kakati naye ate Katonda yali abawadde omukisa. Nga bwaguwadde gwe nange. Waliwo bye tulina, waliwo bye tukoze, waliwo bye tutuuseeko. Era baalinawo okukonga abantu abeenyumirizaamu. Naye abayaaye kyava babakubira essimu ne batwala ebintu bino byonna. Bassebo ne bannyabo. Paulo bw'awandiika mu kitabo ky'Abafiripi. Essuula ey'okuna. Olunyiriri olw'ekkumi n'olumu. Agamba ebigambo bino. Nti si kubanga njogera olw'okwetaaga. Kubanga nayiga embeera gye mbaamu yonna. Obutabaako kye neetaaga. Manyi okwetoowaza era manyi bwe kiba okuba n'ebintu ebingi. Mu buli kigambo ne mu bigambo byonna nayiga ekyama ekiri mu kukkuta ne mu kulumwa enjala okuba n'ebingi era n'okuba mu bwetaavu. Katonda ebintu bye twetaaga okubanga tulina obulamu bulungi abituwadde. Katonda atuwadde amaaso tetusobola okulaba ojja kuzuumu n'olaba munno. Tusobola n'okutambula ne tugenda gye tulaga ne tukola emirimu gyaffe. Katonda atuwadde emmere. Waliwo abatasobola kugifuna, waliwo abatagirina. Katonda atuwadde ab'enganda. Mulimu abalungi, mulimu ababi, naye abatuwadde. Tulina okusooka okwebaza kubanga yabatuwa. Katonda atuwadde ebintu. Tulina amayumba, tulina amamotoka. Tulina ebintu mu mayumba gaffe, abamu mulina n'ebintu eby'amaanyi ennyo e Uganda. Katonda atuwadde obulamu. Obulamu, waliwo obulamu, obulamu n'obulamu okulwadde, naye atuwadde obulamu. Kubanga ffenna abali wano, tulina omukka tussa. Katonda yatuwa ekiwummulo ekya ssabbiiti. Eri abatagimanyi nga tebayinza na kugyogerako. Neffe yagituwa naye ate ekyembi. Tubuusabuusa amaanyi agali mu ssabbiiti. N'omukisa oguli mu ssabbiiti. Ssabbiiti ne tugikolerako ebyaffe. Ne tuteekako enteekateeka ezaffe. Abamu ne tugaana okugamba nti ha! Akalimo kampita leero siyinza butagenda kukola. Nze bwe najja wano ku America we nategeerera nti abantu kuno be balina obuyinza ku Katonda be basalirawo ki kye balina okukola. Katonda agamba kiri ne bali bagamba kiri. Yagamba Mukama wange ampise ku mulimu nina okugenda. Abantu bazannyira nnyo ku Katonda. Nina mukwano gwange wano Samu na Kenya agamba, people joke too much with God. Abantu bazannya nnyo ne Katonda. Ebintu bye twetaaga okuba obulungi byonna Katonda yabituwa. Ebijanjalo bye twetaaga okuliisa abantu ba Katonda yatuwa ensawo mpitirivu mu mayumba gaffe.
Emwanze twetaaga okutunda tukole enkulaakulana. Yazituwa. Atuwadde ebintu bingi nnyo era ng'abantu batwegomba. Naye tetumatira. Emitima gy'abantu tegimatira. Ffe erimu economics tulina engombe egamba nti man can never get satisfied. Nti omuntu tasobola kukkuta, tasobola kumatira. Naye oyo alina Katonda alina okumatira. Amen. Oba oyagala oba toyagala oteekwa okuba ng'omatira kubanga obugagga ebirungi omukisa byonna bye weetaaga mu bulamu bw'ensi Katonda yabikuwa. Buli kye weetaaga okuyita mu nsi eno nga oliko omusana, omusana gwa Katonda, Katonda yagukuwa. Bassebo ne bannyabo, akawungeezi ka leero mbasongera ku musajja ono Pawulo. Essuula eno ey'okuna ey'Abafiripi yagiwandiika ali mu kkomera. Yagiwandiika asibiddwa. Simanyi oba kufaano waliwo yali asibiddwa. Naye njagala okuba akafaananyi ng'oli mu kkomera n'owandiika ekigambo nti mu byonna njiza okuba omumativu. Pawulo yali musajja eyalina obugagga. Yali musajja eyalina amaanyi. Yali musajja eyayogeranga ensi n'ekankana. Yali musajja eyali atuukiridde mu dipatimenti ye. Naye byonna n'abireka. N'aleka ebirungi byonna. N'atandika okubuulira ekigambo kya Katonda. Atuuse ne mu kiseera nga kati asibiddwa omusajja eyali asiba. Omusajja eyali atta. Naye agambye nti byonna njiza okubeera omumativu n'ebyo bye nnina. Bassebo ne bannyabo, akawungeezi ka leero njagala tutwala ekintu kimu. Ebbayibuli egamba nti ensi n'okujula kwa byonna bya Mukama. Bw'abanga Mukama akutte ebintu ebiri mu nsi eno n'abitukwasa ng'abawanika abalungi, kale katubeere abawanika abeesigwa. Katumanye nti buli kimu akituwadde. Ate ffe tukozese ebintu bino okwongera okulaga obulungi bwa Katonda eri abantu. Agamba nti mwe muli musana gwa nsi. Tetusobola kuba musana gwa nsi ate agamba omusana toyinza tewali akoleeza kitangaala ate n'akwata ebbakuli n'abikkako. Kale katulage ensi nti tulina Katonda atuwa byonna bye twetaaga. Katulage ensi nti tulina Katonda atumatiza. Leka tuggalewo amatu gaffe okubuzaabuzibwa n'okuwuddiisibwa obutego n'obukodyo bwa Sitaani okutuggya ku mulamwa. Kubanga Sitaani amala okutuggya ku mulamwa ate n'akuleka awo. N'akuleka mu bbanga. Omuyimbi omukyava ayimba akayimba nti abantu ba wano beegendereza ennyumba manyi. Bakuwanika waggulu nnyo ate ne bajjawo eddaala. Pastor Wilson Bugembe. Weegendereze nnyo Setaani. Kubanga akusuusuuta n'akuleetera ebintu ebirungi kw'okuba birina era biwa abantu. Era abantu bamusinza. Naye gwe ali ku mukutu guno akawungeezi ka leero kimanye nti waliwo nannyini byonna. Ate oyo abituwadde. Tubeere bamativu mu mitima. Tubeere n'okwesima mu mutima. Nti abituwa abituweesa mutima gumu. Ate nga bya lubeerera. Tubeere bamativu.
kamaleyo enyiriri zino olunyiriri kanziremu olwe 12 manyi okwetowaza era manyi bwe kiba okuba n'ebintu ebingi oyo Pawulo ayogera ebigambo bye omusajja yalina amaanyi yalina obuyinza yali yawamba ebintu bingi eby'ebbeeyi naye agamba nti manyi bwe kiba okuba n'ebintu ebingi mu buli kigambo ne mu bigambo byonna nayiga ekyama ekiri mu kukkuta ne mu kulumwa enjala okuba n'ebingi era n'okuba mu bwetaavu nnyinziza byonna mwoyo ampa amaanyi tetuyinza kumalako na nkwe za sitaani okutulimbalimba n'okutulaga nti ate ye wa makulu nnyo mu bulamu bwaffe n'okutulaga nti Katonda by'atuwadde tebimala n'okutulaga nti si bya mugaso n'okutulaga nti tebikola makulu gye tuli tetuyinza kumalako na maanyi ga sitaani okujjako nga twekutte Katonda kubanga agambye nti nnyinziza byonna ku bw'oyo ampa amaanyi. Akawungeezi ka leero mbasaba tubeere abantu abakkuta, abantu abasinza Katonda agaba byonna. Nali ndaba ka video juzi omwami yali yeteekateeka okugenda ku mukolo ogumu ne mukyala we. Omwami yeteekera eddakiika 10 n'alinda omukyala ne yeteekera essaawa nnamba. Bwe yafuluma n'agamba nti olugoye lwe nnyambadde ndaba terunnyumidde, kanzireyo nnyambale olulala. N'addayo munda n'amalayo eddakiika endala 3. Musajja n'atuula mu mmotoka n'alinda. Ne bagenda ku mbaga. Bwe batuuka ku mbaga, mukyala n'agamba nti naye okimanyi sirina ngoye, nalonda bati lwannyumidde. Nenda closet y'engoye erimu n'ezaamaze emyaka 5 nga tayambala. Nga si mumativu. Tuyige okuba bamativu n'ekyo Katonda ky'atuwadde. Kale bwe tuba tetukyagala katukigabire abakyetaaga. Tuyige okulaga obulungi bwa Katonda. Twewale nnyo okugwa mu butego bw'omulabe Setaani. Mu ssabbiiti eno wonna we tutambulira katulaga abantu nti tulina Katonda gwe tusinza atuwadde byonna bye tulina. Katulaga abantu nti tulina buli kye twetaaga kubanga oyo abituwa waali. Era agamba nti musabe munaaweebwa. Bw'oba tolina saba, mukonkone munaggulirwawo. Eri mu Zabuli agamba nti Mukama ye musumba wange, seetaagenga. I have everything I need. The Lord is my shepherd. I have everything. Contentment. Ndi mumativu na buli kye nnina. Katonda waffe ayongera okutuyigiriza tube bamativu. Katonda waffe atujjukize omukisa gw'atuwadde eri abalala bangi abatagulina abatalina na kye balaga. Kati katukwate omukisa ogwatuwadde ate tugende tugabaneeko n'abantu abalala. Obulokozi tebuyinza kukola makulu mu bulamu bwo okuggyako nga waliwo omunaku omwetaavu atamanyi Katonda afuna essanyu lya Katonda okuyita mu ggwe. Omukyala oli yatunda ensawo z'ebijanjalo n'emmwanyi
yamaliriza akaabye naye nga eri abantu abanaku bangi bwe twali tulina okugabanyizaako ebintu ebyo. Naye Katonda yakkiriza bino ne bibaawo. Era njagala obategeeza nali nakatandika okusomesa ebiseera ebyo okwa siniya okuli profession. Era nali nsula ku nnyumba z'omukyalo ono landlady wange. Bwe nakomawo nanyumiza ebigambo ebyo, nze sennyamira. Nze naseka ne neebaza Katonda nti Katonda wakkiriza kino kibeewo omukyalo ono afune ekyokuyiga. Naseka n'agamba lwaki onsekerera, master yali ambita, master lwaki onsekerera? Ne mugamba nti bino byakuyiga Katonda byatuleetera. Gano masomo Katonda gatuleetera okulaba nti tudda ku mulamwa. Bassebo, tuyige okuba bamativu ne Katonda byatuwadde. Tujja kufuna emirembe mu nsi. Tulekere okuba abannanfuusi. Tulekere okulima amabega ku empindi ku mabega g'abantu. Tukolerenga wamu, tubeere n'ekigendererwa kimu. Bwe tuba nga ffenna tugenda eri Katonda, katubeere n'ekigendererwa kimu. Tetukungana ku mukutu okusaba. Bwe tuva ku mukutu, ate ne tureceivinga amasimu ga Airtel. Ne tutunda abooluganda. Ne tuboogerako ebyambyone. Ne tukola buli kintu ekitusanyusa naye ng'ate waliwo gwe tukaabya amaziga. Tubeere abakristaayo emisana n'ekiro. Tubeere abakristaayo abatakoma ku ssaawa ya kusaba, wabula abavaawo ne bagenda n'ewala. Katonda waffe atuwa omukisa mu ssabbiiti eno. Katonda waffe atwakize ekitangaala kye. Kwa Yesu Kristo mulokozi wafu. Amina. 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 Yo.